abazadde abakyaliwo munyambe musomese abaana bammwe obuwombeefu. Tetulina garanti buli lunaku abantu bafa. Osobola okukuza abaana bo nga si bawombeefu nga si bakkakkamu ng'olowooza nti gw'olibeera nabo emirembe n'emirembe n'ovaawo. Olwaleero ku makya bakedde tubikira omu ku bazadde alesse abaana bana agudde mu batemu ku makya ng'agenda kukolerera baana, agudde mu bayaaye b'ebijambiya bo bennyini abamusse ate be bakubidde abantu be nti ono afunye accident. Bagenza omutuukako ng'asigaza eddakiika ntono gw'omusaayi gugenze mungi. Alesse abaana bana. Abazadde mbabuulirira abaana ba Katonda, abaana muleke bakola kyejo. Enkyo ojja kuvaawo oleka abaana abatayambika ng'oli ne bw'aba ayagala nnyo okuyamba agaana go tegayambika. Tokuza abaana nga babo, kuza abaana nga baggwanga, kuza abaana nga ba Katonda. Kubira Mukama engalo eza waggulu oba amagezi gaze. Kiwandiike. Tokuza abaana nga babo, kuza abaana nga baggwanga, kuza abaana nga baana ba Katonda. Singa Mukama akebera mu regisita n'agamba gw'okomewo, n'agamba ddayo, bw'oddayo n'atayagala kuyamba ajja kuyamba abaana bo kubanga bampisa nnungi okusinga ababe. N'atayagala kuyamba ajja kuyamba abaana bo kubanga bampisa nnungi okusinga ababe. Olunyiri luno lwogera naffe abantu abakulu ne lwogera n'abaana abato. Olina future, olina ekirooto. Do you want to see your dreams come true? Humble yourself under the mighty hand of God. Meaning, allow God to control you. When we ask you, God reigns, you say God reigns. And you mean what you say. Betukubuza nti Mukama afuga. Oddemu nti Mukama afuga. Naye nga kyoyogedde kyotegeeza nga ddala Mukama yafuga. Tewali kintu kirala kikufuga. Bw'abanga Mukama yafuga abooluganda, ne bwe banaakuwalana batya ojja kusigala ng'ogenda maaso.